Dr. Lule Ntwatwa w'emyaka 69 mutabani we yaliko president wa Uganda Yusuf Kironde Lule omutuzi wa Agri Zone mu Ndeeba mu municipality y'Lubaga mu Kampala yasimbiddwa mu kkooti ya LDC mu maaso g'omulamuzi Martin Zikiria n'amusomera emisango esatu okuli ogw'okuwa amawulire ag'obuyimba eri omukozi wa gavumenti era nga kigambibwa nti Ntwatwa ne Stuart Kateregga Mulangira mu mwaka gwa 2019 bawa namba 29025 DCPL Lubowa ntwe bananyini kibanje kitudde ku kukeberero lya gavumenti erya analytical laboratory ku luguudo lw'e Mulago mu zooni ya Kimwanyi ku luguudo lwa Kisuule okusobola okuleetera omusirikale Lubowa kukkiriza nti be bananyini kibanja omusango gw'okubiri ogubavunaanibwa gwakwekobaana ne bazza omusango era nga kigambibwa nti wakati wa 2019 n'2022 Dr. Ntwatwa ne Kateregga mu lukujjukujju beekobaana ne batwala ekibanja kya Pastor Daniel Walugembe ekisangibwa mu maaso g'ekkeberero lya gavumenti ku nkulungo y'e Mulago kibagamba nti baakigula ku bulasiyo bw'essomo mu mwaka gwa 1999 omusango gw'okusatu ogubavunaaniddwa gwa kuwaayo ebiwandiiko bijingirire era nga kigambibwa nti mwezi gw'omwenda mwaka gwa 2022 ewandiige ya ku poliisi Ntwatwa nga kitegedde era mu bugenderevu yawa omusirikale wa poliisi Lubowa lisiiti z'obusuulu ng'agamba nti zaamuweebwa famire ya Ashe Ssendaula Mukasa emisango gyonna Ntwatwa agyegaanye wabula Kateregga gw'avunaanibwa naye tabaddeewo alina emisango gye gimu era omuwaabi wa gavumenti Timothy Luti ategeezezza kkooti nga bwe bagenda okugattako owookusatu ku fayiro nga ye Hassan Waswa Ntongo ng'ono akyalira ku nsiko Ntwatwa ng'ayita mu pulida we Umaru Nyanzi asabye okweyimirirwa era omulamuzi Kirya amuyimbudde ku kakalu ka kkooti emitwalo 5 nga zaabuliwo n'abamuyimiridde akakadde kamu ezitali zaabuliwo n'amulagira okudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 27 May 2024 okuli omusango guno kukyagenda mu maaso.